Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyo sokula ba ku Bukedde TV ne program Akabbinkano. Kabale lwa Sunday chiro sawa 5 ne kitundu paka saa 6 ne kitundu tuba tuogera ku nsonga zaffe eziri mu gwanga munone obweru na wa naye nge nsonga ezisinga ku Sunday tuogera nyo ku bintu ebyo bitukwata ko omuntu wafo wa bulijjo. Nze Banuddini Ntege ero kutwega taka yonna osobologena ku Facebook tuna page ya Bukedde TV Akabbinkano Facebook kwetuli. Nogene no bako kyotesa obano nonye yange kenyini nononya Noonya Ntege N O R D E N then nogata ko Ntege ero lyangu Noonya Ntege Facebook oja kuba mfuna olezeka message era Facebook yemu tuine ya Bukedde TV yo number nsobola kufuna Noonya Bukedde TV awo tuba tutambula fena mu studio no we tutukide wano yesonga nyinze zezibawo Mugwanga. Ekisinto ekisinga okubeerawo mirimo bwavu government yetuyambe. Emirimo obwavu government yetuyambe. Naye ngakyo ewatali kuwaayiriza oba okwesudia bannayuganda abasinga baavu nnyo. Bannayuganda abasinga obungi 75 n'okwambuka waggulu bavubuka. Ne bannavubuka bonna binjugirako baavu ekitenkaniko basanga bali awo. Nga baagala okukola naye nga bibakola tebabirina. Baagala okukola bye bakola tebirina katale. Gye kiggweera nga baavu bulala. Obuzibu buli ki? Omuntu alina kukola ki? Okusobola okuvvuunuka ebizibu ebyo ate okulaba nga ebitundu bikulaakulana. Gw'oweeyo waffe kabula soka enkoni, owa wali ekyotera, owa wali ekiswere kkooki, wonna wonna n'oga nti nno ewaffe tusobodde okukola kino era tufuna ssente bwezita. Mwe tugenda okutambula nawe ojja kuba otugattako nga bwe nakugambye. Mu studio nyina omukuru Kayima Muddu Yisto Kayinga Muddu Yisto gwe Kayinga Muddu Yisto nze Kayinga Muddu Yisto nsanyiso kulaba sebo nange nsanyiso kusanga abantu babulira amanya go bulungi era gwani okola ki amanya gange nze Kayinga Muddu Yisto ndi musajja muganda era nga nzalibwa ku kyalo kyanukuzi eyo mchiseka gombolola mutuba 13 sazali yebuddu mu district ye Rwengo kozi mwali masaka awedda aha nebatu tema ko kati naffe ne tufuuka Rwengo kale neyo je banzala naye nga Kayinga nze senkulu w'ekitongole era omukago ogutaba abalwandizi b'ekitumbe ebitundu Omuzungu gwajjo kita community activist ate n'abantu abagonjawo emirimo social entrepreneurs naye ng'ogonjawo omulimu ogwo kubanga gulina kyogenda okukyusa ekitundu kyo mu kitongole ekyo kye bayita community transformation foundation network etuyita kotifoni kino kijja kitya tutandikirewo kijja kitya osalawo utya ogamba kuba mpulidde ogagwe senkulu kiteza gwatandika gwaggalawo mbulira kakati Kayinga yazalibwa nga n'ebiroto myaka gyange 8 ewafawe waka kitange musajja ne mwavu nga bo badde okyogera kubanga tuva mu maka amaavu naye nga ate yazala nnyo kwa musajja muganda naye munnange waliwo omwana yali nno waabyafaayo era mukozesa nnyo omuyita ndugu tumwa mukazaako lya ndugu naye nga ye kisaasa so omwana ono bambi yali mulekwa yali nfuuzi naye nga abeera ku kyalo atambula teyagenda mu ssomero ate nga akuliridde kale kitange n'asalawo omwana oyo amuleete makaaga amulabirire mu kumulabirira okwo bye yajja ewaka buli muntu yamwesamba baganda bange gaani asula n'oyo Nze ne mugamba ndugu nja kubeera naawe. Era ne mugamba ojja kusula nga mbuliri bumwe ebiseera ebyo ne baka yaffe ya bideya tademu ebisubi. Ndugu onebeera naye mu kyalo. Ku kideya kyammwe. Kideya kyaffe ekyo. Ndugu oyo naye nitufuna okusoomoozebwa nti ebiseera ebyo nali nsomera Nakatogo okusomera Nakatogo primary school era akaayi. Ndi mu kibiina kyakubiri. Ndugu tagendanga mu nasale. Nze nasale najimalira dde ekiwangala ewamba baali. Ndugu mutata mugamba njagala ogenda osome. Ndugu agamba nze kisijja kukola bwe yagala owola ombeere wano nga wandeeta wano tonka kabi agenda kusoma kubanga nze nkuze sobola genda kitingenda mu kibiina ekiri wansi wa Kayinga Muddu ngate musingako obukulu ndugu
nevali mukwala ganetara tata na mugamba watu somye tojja kubera wange era nkulayirira ndugu yamala we emyaka tijasoba mwesatu ndugu navawe waka nenga tiyavaunga mukwano gwange ngatuza nyaffe na era no wayira yene mbali na mmenyo omukono twalinga tudukira nga yekwe kambi sanja ne mulinya naye ndugu lwadda yo kuchalo nabasenga bininga twati bamfuddeko ndugu tiyasobola kufuna mukisa gwa kusoma kale bwe nakula nenfuna ekiroto nga ndugu lwe mula kuchalo ndaba talina mulyamwa era bwe natuuka nze mbutonde bwange njagala kubera munnamawulire nga gwe nno ntege mbambi ate nene ichira njagala kubera musawo owe bisolo kwatu tulonde enteeka naye binamala sinia yokuna olondi na ku Saint Peregrino na Katogo Sentichi Saint Peregrino SS enakatogo enakatogo eneraka yi oyo naraka yi masaka kuba tuli ku nsalo fe chanukuza ali ku nsalo enakatogo mulaka yi chanukuzi nakatogo nakatogo aye nsalo ya laka yi ku lwengo somero le bayita chi esomero baliita Saint Peregrino tugende mas SS nakatogo kakati binamala sinia yokuna niwa kubada ye mwana no mugezi kubanga nakulanga ebintu mbiraba naye nasalawo ne ngamba kakati nga ndugu mulaba ninga byoto byange ndaba kugenda okola mawulire sanje nziza kuyamba ate mule kwanga ndugu ebirozo byange ne bichuuka ne ngamba njagalambe ko chenkola nga chenkola kigenda okukyusa obulamu bw'omwana afana nga ndugu kwe kuyamba mule kwanga achali muto ne nsalawo ne ngenda nsomo busomesa era nakolo kusala uwoko pasage nakusinya ya mukaga na mala yakuna bwe nagenda mu ndegeya jitandegeya kuwa piti sema saka principal wange mwagala nnyo madamu wandira na atusomesa bulungi era mu bana bonna mu ndegeya na mala 2.5 nga mmanga nze mu bana boyita abasatu nga nze omu ku bana abasinga mu college eyo lewo zine jjanga yagala tuwa mirimu tuli basatu nze ne mukwano wange kigongo pali kugulu samaitani kati ne muganda mukwano gwange omulala byobudde Vincent nenze ne mbagamba kyesijja kukola najja okukola okusoma obusomesa nzire yombe ko kyenkola okusomesa okuwa ebyenjigiriza eri abaana abali mbwetaafu eri kiroto kyange mu mwaka ogwaddako nga mazo okumaliriza college mu mwaka gwa 2005 nentandikawo essomero eri obwannakyewa eri abulungi bwansi kituyita UPE ya bulungi bwansi n'abaana situmba satu nganze master nze di master aho no bali omanyina zali amazo kumala senior yokuna mwanje nazakite nakuzana ali jobeyo eri amasiyo yokuna bamuyita Monica nakagwa nanga baba abajja kuyamba kuteka nensomesa abaana kati mbuza kati awo ovudde wa mundege ya josomera toina wa de bibiri sina na 10 osomeso tyatola banga wali okulimba kati awo sikulimba kubanga nze okuvedda nedda fishtafya tuyigirizo okola kubanga nze nakola nze okuva musini yisoka nalinga nkola boda boda nga buli lwa mukaga ne uruwumula nze mvuga boda boda era pishi yange jeri yudero 15 munya aba abichongera munanjulira badiwe eri awo mugira aba yudero 15 munya najikosa boda boda kwacha tangi ajugura 95 kati ne myaka 2 mwogu ni nchaji 10 olwa lero ye pishi je nasobolango kola mu ruwumula fe wakanga matata amatagabira wonga nze ntambu za amata mala kutambuza amata kumacha ne ndoka ngenda kusomero ebyo nbikola nchali mwana muto kakati era ne baganda bange nze natandika kula kufuna uvunanyizibwa okulabira amaka kwabe nakola nga boda boda nga jijira school fees atene zigenda ku somero ne ngulu obuwunga bwa waka kale kakati ekyo kyampa natandika kufuna obuvumu nti mbaddewo mu mbeere ey'obugubi naye nga tata wange era Katonda amuwe kyume kyememe kuba yanfaako nga sinana kumala college kuba yafanga gwa kusatu nga college limala gwa kutaano naye ebyembi bisekebwa nti neko yali nemye okumala kuba kitanga olwafa bwe pa wadde muntu yenna wa mukika tolowa asobola agamba kayinga nti kamuyamba amalize semester esembayo kojja wange mwagala nyo kojja wange Bukenya bo bakojja babeerangawo babeerangawo era kojja wange bisebe yali alina edduuka ali munyenda awo ne mama wange ne bakwatagana ne basobola okufuna sente za mazaako college mu ndege naye nga bano bataata abeekika nga kitalo ne kitange yagenda okuvawo nga batandika kuwoza mugabane okamunichi poloti kakati nnonze wachi gamba nako kole ekintu eki era boda boda yange mama wange mwebaza nnyo nti mimo jono nanji koze rode eka mama wange nemuwe ekiroto kyange ebiseere ebi namala okuva ku college olwo mukwano gwange yali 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 honale ebiseere ebyo Dr. Wanga
yali mukwano gwa muzeyi oyo muzeyi wange yemusajja wabya bufuzi nga bakwala bakolagana naye bwe nava mu ndegeya nga sinaba kugenda ate mukutanika somero nanteka ke uwe kukowesa kale chinoni eyo nenyongera okuyiga enkola y'emirimu gy'obwannakyewa okukowesa kitongole kya bwannakye kubona intimate gyengenda mu yanga nga mutabani jangu tubere wano nkwongera okutumbula naye nabere emyezi mukaga n'enkola bwannakyewa era omwezi nze enkola byafaayo kubanna natanika somero mutamu ya kubiri wali mwezi gwa mukaga endagano gisaye nga 11 naye nsimu natanika kusomeseza nga sana 10 nechi omusajja dairi gudde mwami sendege nga yaliriko ne mugamba nze mazo ndi musomesa mutendeke ninja kusomesa abana bagwanga abana bechanu kuza abana bechiwangala abatalina mu asirizi ne mugamba chenjo kola tusayininge kubanga mummanyi nkulide wano nze katonda bwoba tugambe wali ekiroto wabira obugabirizi omuzungu aga where there is vision there is provision kati chichi chinkumaze bukiseera ngamba mu malirivu nti namaya tchenyingide musi changu nechi jino ko bagamba musayininge ngatusayininga awe ndagano nti munna kwasize chifo chino kubanga mwali mwa abana situmba 3 nga jino kulaba land road okulanga musasule kizimbe ekyo kwali banje emitwalo jalinga mitwalo 3 nebaganze bannange njya kola amagezi agasoboka ndabenga ekifo chino kitimirizawo enkomero yabyo na nentandika na ye kizibu kye nafuna era mu kifo ekyo nti waayitangawo PPC nga abaana babakoona ate nenfuna okusoomoozebwa okulala bano balayisi nsobamanya abamasomero kigamba yetu yine kizibu wano nga bajja emisinde gibaleeta twagala tulina layisinsi gyoleeta nguzi sinana 10 nga bweyogedde naye nembagamba bannange nze kyenzi zokola wano njagala ndi musomesa mutendeke ekyo kimu ku bimwetaaga ebirala bijja kukolebwa era nentandika mu bububi naye mu mwezi ogwokubiri kubanda tandika essomero mu mwezi ogwomukaaga nandita sooka okunoonyereza nga mmanyi amasomero gano balina ebizibu bingi aga private nempandisa kitongole ekyo kya kotifoni nga CBO Masaka era mukyala musisi oyo yanyambye nnyo kubanga CDO Masaka kubandika kotifoni abaddewo nasonyiwamu nga mpa amagezi nga mpa okuwabula nempandisa kotifoni kati nenkola emirimu gyange gino egy'okuyamba bamulekwa nga giri mu ntekateka y'ekibiina kyange ekitibiina ekyo ky'obwannakyewa kati ng'omuntu wajja n'agaa layisinsi eriwa nga mugamba munnange layisinsi gyenyina yeeno y'okukola obwannakyewa gino certificate gyenyina ya district era ne mukulu sekaddu mwebaza nnyo DEO kubanga waliwo bali bazze okutuggala neŋŋenda ninga muzeeyi ye DEO wa Masaka district ne mugamba taata byenkola byebino naye bano abaŋŋamba layisinsi leeta emitwalo beegi tekola site plan iyo yine kuba n'ebizimbe nze siri sazija kukola bizinensi najja kuyamba bamulekwa basobole okusoma nabo babeere embula mu bulungi kubanga ku budde obunamaze okufuka mulekwa naye te kyanyama nti mulekwa asomye era mulekwa yeeyimirizaawo kale mu nteekateeka eyo era mwami sekaddu yannyamba yo na page wandikwa n'abagamba bannange omwana oyo tumukwatireko atambule naye era ebintu bizibu mu 2007 ndi mukulanga abaana bamulekwa bajje basome nga ndaba ebbaluwa eva wa RDC obudde obamuyitanga bwambale Masaka kakati olwo tutandise okufuna abapinga nga bw'oyogedde okola otya ebyo bwannakyewa oyinza otya okuyamba nga toyina akuvugira kuba abantu balina endowooza eyo nti olinaokuba ndabira ddala omwavu aleese banne bakaabire wamu awo anti era batugamba bulijjo omwavu bwoba mwavu era olinakutambula namwavu munno kuba musobola okwetegeera ate era tusobola kati olwo 2007 ebanzigala RDC yaweereza ebbaluwa nayakugamba nga bagamba nti ekyo kibiina tumina ebituba ebitongole ebingi ebiri mukubba abaana ebiri mukubba abazadde nti bikuweerera ate noze nakola okubiranga ng'abaana bajje basomere bwereere tewena bya registration nti sente bweziti ebbaluwa wagiyita awo nga bwegambye nti enkolagana eno nnungi dokita langa mwebaza neekona lebo sendawula kubanga abaali bakwano ba muzeeyi era nze byangu wakuba ebiti nenziruka naye waliwo omwami nga tandika enteekateeka eno yogenda musomero tubona tugira ebitugala mwami ta Ssentongo John werukindu asinga bamuyita diploma n'omulala naye omwannyinaze yali biseera bamuyita Naluge Teddy ng'asomesa Ssembabule naye mukwano gwa famire Kiyimba Richard abantu abo basatu nayita abantu bangi obaguza endowooza eno naye abantu abo basatu bakkiriza ekirowoozo kyange balaba nga kitasoboka naye bakikkiriza nentambula nabo
Naye bamala okunziga ne tutana amagezi bwobala disa kugadde otandikira wa. Ululu bakoze kopi. Hala kubera sijikula era weri wano eri bakopinze osichiwangala DPC ninga banange zomutaka bakugadde banzigadde bimalo kuunzigala ngala ngende wa mukama wange senda ulamuga munange nsonga jende ko najikugwa najikubira mtu jakola bya bwana chewa nahebalo wajino banga asina kola milimo ne nkoze ntia nga ngamba ha mwambi bwambalo oyo katogere ko naye kubanga fetu kumanye uri mwana wa kayinga kapogera ko naye ngaba bantera wono komekome ngabanga abo you know okukugula oyino kutulaga jojja sente ziyamba baamulekwa oyino kutulaga jojja sente ziyamba baamulekwa ekirala oyino kutulaga ku bantu abayambiddwa milimo jo ngabatufu si yetibali bacha mpagira bo oyiro bawagide neka kati echo bali bati bachikola te kumenya wo kuyamba kuli chenakola emite we nebikola na yao nange nenta iko kufunwa okubungu kambwongo ole chibina changi ni chijia kumtendela guwe chibina cha CBO. CBO yeliwa. CBO chibina community based organization. Chibina nga chifugibwa government ya HB ya bitundu. Disi kiti ye kufuga. Ila ye kugamba. Chibina chiba chikola kumtendela ga gombolola. Ngaze penda liya chiseka. Kati neno nyo mtendelo malo kujo kunyambo kweruwa anako. Nukuruwa nyisebi. Lala bile munana. Nengamba kanchi wandi senge chibina sobo chikola mugwanga. Ninja Ministry of Internal Affairs e Kampala ebere NGO. Nti NGO ekitegeeza nti yebere kizibwo kola okusuka egombolole mu. Kubanga abana benyingendo okuyamba olwa bali bavenda katuga bavala mu mulakayi. Olwa bali bavenda gwe ngabava mu gombola ndala. Kitegeeza nti bali bajja kunkwata omusango nti lwaki oyamba okola omulimu mu bantu botakirizibwa chuno. Kati yao nanda bawo. Awo nyingi deo. Nina we mbuza. Mbuza. Sinalaba buyambi webuva. Obuyambi obuyambi. Baja nebe tulamu wao. Sinalaba uja buyambi. Kupaba habu kubuza. Nzalaba gambo buyambi ze muyambi asoka. Obuyambi wange ndi musomesa mutendeke. Bienjo gela kukola amba na bia kusomesa. Kupibro wange njina grade 3. Kakati ya dobu yambi umalungu waga. Chikubanga ze nchimanyi. Kusa nchize manyi tuina kwe kilizamu. Anche chendaba. Woyisa abano kuvenda gwe. Aha. Okuva. Bajimu someru. Echiseka. Mugoma echiseka nebitu nebieto oro deo. Bata. Aba kumpipa abu bebajanga. Anti kakati. Kupanga bengabika chuangala. Eri kunyego yego. Mugombola echiseka. Eri munda gwe. Eri na nabigasa. Kati woyita abantu okuyambibwa. Kupanga chuanga eri mu center. Osubira abantu okubanga bajja kuva bitundu ebyo ebyenjawulo kubanga omuntu yetaaga obuyambi ayinza okutambula so mwayambi. Obuyambi bwa wanga kwali kusomesa abaana kubwerere abaana baamulekwa natali ko mwaserizi yeno no yange kubanga nzikiriza nti nange singa nzira ku ndugu wekambi kutakisaso mwana oyo singa yasobola okuyambibwa nasoma muwoku bantu yali kubachitawe ne mamwe yali bafanga mfuzi kisasa wewe yandi badengo urusi na ye gumuze nako watu se na yero kuba yamibwo omukisa yagana titi yagana kubanga bazadde be bafanga omwana achali mutonyo na yabasigalawo ngabe chikate bafayo bali befako bokana utamanya mti mulekwa omugoleka mu kitundu utamufako yagenda okujja wasemmakago atu oba babona mukiriza naberawo nafuna obulwadde mule kwangwa gwe tumutuli nanga mugaso yageno kulwazo uwo ituno kitegeera tweta agenkula akula nange twala buli muntu nesigama tigamba akulanye olinga agama chota labanga kizibu ngo gamba oli yabonebone bibiye olusi maso ainza nawo kubonyabonyezamu burungi nyo kubanga bobe ano mubi katizze bobe erango omuntu ali mu kitundu talina byakola nanga ajja kunziba eranze nzikiriza nti okwetoloorwa abavu abangi banzibe katono kenyina kanyamba abanetolodde nabo babere bulungi buli muntu abere mativu nekyakola ki nekyalina kakati neyo estore ya kotifoni etambudde yoro 2009 bampa amagezi mukwebuuza nti kati kwayinga abantu bakuwandikira bakugalanga omuntu naye ate wandibadde emirimo gyokola mirungi ne wandibadde oyina obusobozi obusobola okukola ebintu bino nga wetengeredde obanga olibali wa bizibu olwo ne tuwandisa kibiina kyaffe nga company yita by guarantee kye kibiina ky'obwannakyewa naye nga kyetengeredde okuva kuffe abakitumbula
okuva ku bantu nti olwo 2009 olwo koti fono jira abengeza ko juwa omutendera ogulina gisobozesa okubanga esobola okwanganga ensonga z'abaana abali mbwetaavu n'abantu abakulu kubanga ewali omwana mulekwa bewali ne mama na mwandu oba jajja ngana ye kubanga ebiseera bisinga wosanga omwata talina kyakulya tolowooza nti abaliwo baba balina ekyokulya nabo babeera kati ebiseera ebisinga era ebiseera bisinga kusanga wali abaana betuyita bamulekwa abali mu kubonaabona ne famire yenyini yali mu kubonaabona kuba talina kyakulya yensonga lwaki nemulaka talina bitabo byatwala ku ssomero kati okiraba nti bw'otandika okugenda mu nkuyamba abaana bakateeyamba ne bamulekwa olwo bamama bannamwandu bo bajjeeyo olwo bajajja baabwe kubanga buli mwana badde Kampala n'azaala nga weza jajja tamuwa bikozesebwa kati bwe bizibu tulina mu kitundu kale awo kotifoni esenvudde etandise okutunuulira ebizibu by'abaana kuba twagera okulaba nga abaana ng'oggyeko ekyokusomera abaana balina ebizibu ebirala bingi omwana ajja ku ssomero talina kyakulya omwana ajja ku ssomero tayambadde naye ng'ate nze ŋŋamba nti njagala gy'osome naye nga nnengera omwana ajja ku ssomero okusoma tekola ki naye yabanga ekibiina kyaffe kirina okwongera okuwa obuweereza obususse ku byenjigiriza byokka kati awo netuteekawo enteekateeka y'ebyobulamu kuba abaana abasinga bembadde nkola nab'emirimu betukwatirako abasinga balwadde bakawuka ka mukenenya mulimu abaana abalina obulemu katwagenda okulaba nga tuyina n'okulwanyisa mukenenya okukendeeza ku bungi bw'abamulekwa obujja mu kitundu kubanga ewaffe tulira kayumiaka sirimu yaffe gyatandikira abantu abasinga tebafa bulwadde bulala sirimu yatutta abasinga obungi ne sirimu yakende nedda ssebo era kati eyo gye tuli sirimu kati tulina okusala amagezi okulaba kuba buli mwana buli tata bwafa oba maama bwafa omwana afuuka mulekwa alina ekintu ky'abagenda okubulako mbulamu gwe katulikwa nteekateeka y'okubanga tutwongera okusomesa abantu ku nteekateeka y'okulwanyisa ku kamukenenya ate nga n'abaana benyinyini tugezaako bateekamu enteekateeka y'emu kooti essomero litwatandika mu kiwangala essomero lyabwe omusingi gwa bulungi bwansi etuliyita Kiwangala Community Primary School. Kiwangala Community Primary School. Ebibiina bimeka? Kati dituuka ku bibiina musanvu. Mwatandika na bimeka? Natandika na bibiina bibiri ebya nasale. Kati ku budde buno yetuyita Kiwangala Community Early Childhood Development Center. Olyaizoga Kiwangala Community ECD Center. Liryo nani kati? Kakati erye ssomero lyaba na Kiwangala. Ngugambye banzala kyano kuzindi mu Nakiwangala lyabatuuze kubanga omulimu guno kayinga ni musomesa naye ate sisobola kuweereza bintu byonna muza abantu mbagamba tuyina kukolera wamu okwanganga ebizibu ebiri mu kitundu olwo diru togise ediru eri wate anti kati bw'otandika kati essomero ng'eryo bwannakyewa abazungu obafunye Abamerika abasajja aba Saudi bakuleetera omusimbi olaba obugagga bwe buzze kati ntambulizaamu awo kaakati okutambulizaamu awo obugagga obufunye nze omuntu nga nze nyina kye byenzikiririzaamu nti nga bwe nakugambye nti buli ewala ekirooto waliwobawo obugabirizi kayinga ekirooto kyange mu lufuutifuuti ngamba Healthy and Celebrant Communities Healthy and Celebrant Communities. Titwagala okulaba abantu n'ebitundu ebiramu nga byeyimirizaawo. Kyekyoto kyange n'ebwe ndi banvuddewo kubanga neyatandika olwo neyatandika Rotary Club, Rotary International. Myaka 15 kati yafadda naye ekikulu kyekyoto kibaawo kiba kinwo mulamu. Nze ngamba wadde ntandikira mu bantu abayitaaga obuyambi. Oba abatalabiddwa abatayambiddwa mikutu mirala naye kye tunoonya kyonna kwe kulaba nti abantu abo babalamu ate nga beeyimirizaawo oli mu Rotary munnange siriiyo naye nga byekolwa byagala era munnange era abantu bangi baŋŋambye nti gweoli Rotary nekyaka mbadde omanyi Rotary naginoonyerezaako naye obusobozi bwayo okugibayeramu nali sindaba kubufuna kubanga namwaka akasente akaweebwayo ebiseera mbeera yange ebibaddewo nga kennoonya andi akasente ka Rotary kuwaayo ate kuyamba abakolazi kakati kitegeeza nti awo olaba nti waliwo nze ate obuzibu ŋŋenda okwesanga akasente akenabadde ntwalayo eri mu kibiina okwanjula yate nzangebwa katadde mu misala gy'abakozi
abasomesa abaana kakati zo bwalotaliya ni bwange mbokoira waliye wafetu goredo okole ngeri ya lotaliya kuchalo na yenge nteka teke yo njaniriza nyo kuyanyanziza nyo nyino omukulu kayinga muddu yeast one program ya Akabbinka ninsongozu ya za community goyambye ki ekitundu kyo eragwe weyambye otya baba wazalibwa mamuli bavu nyo ngamukolimira buli ayita mu motoka buli ayine gari ya Phoenix waliwo bichiche kirala bajaji pichipichi boxat ne moroke nene buli ayita oga abo babbi abali bwe bati gwokoze ki ekitundu kyo mu kubera ko bulungi oba omusajja oli teyabayamba gwe yambye otya kitawo bwe yafa tata wa mwe guni teyabayamba ne gwokoze ki Bobato nakola kicho yambye bameka keka binkano katumulemo ate tukomewo.